Poliisi y'e Nsangi ku luguudo lw'e Masaka eyungudde abawanvu n'abampi okulemesa abantu ababadde bagenda okwekalakaasa nga bagamba nti bannaabwe basoose okufiira mu bubenje. Kino kiddiridde mu kiro ekikeesezza olwaleero mutuuze munnaabwe Nicholas Twihuche abadde omuvuzi wa bodaboda ku siteegi y'e Nsangi okufiira mu kabenje. Munnaffe ssaawa zaabadde mu ssatu ez'ekiro yabadde agenda kunywa mafuta naye olwatuuse awantu wano maaso ga kalina ya mwami Katwalo olwagudde sino twakanejja nemuyitako mu kumuyitako twagenze okujja okudduka okujja twasanze mufu. Poliisi eriko beekutte nga Abdu Kiyimba eyali gavana w'e Kyengera amaze okutuuka n'akubira essimu ab'ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo ekya UNRA ne bamutegeeza nga bwe bagenda okujja. Nafunye amawulire gano essaawa nga 2 ez'ekiro oluvannyuma ne nkontakitinga mukama wange General Katumba Wamala ajje okutaasa embeera eri mu kitundu, era mukama wange General Katumba Wamala n'asobola okuŋŋamba nti enkya ssaawa nga 4 abantu baleme kuteekawo mbeera mbi, agenda kwogeraganya n'abayinula bajje bakwasaganye ensonga eno. Mathias Walukagga meeya w'e Kyengera naye atuuseeko wano ng'ono yennyamidde okuba nti azze ng'awandiikira aba UNRA ng'abategeeza ku mbeera y'oluguudo luno naye nga si wansaano ku mazzi. Mbadde mpandiikira UNRA nga mbagamba mbajjukize ebbaluwa ziringa 5 ne phone calls nga nkubira mwami Ssempeebwa oyo omwogezi wa UNRA. Ekkubo lyaffe lino lisusse okutta abantu, abantu bafa on a daily basis, era ne mbasaba tutere humps wali ebuwali kwa ice water wantu wagazi, emmotoka zidduka nnyo, oluguudo si lulambe, temulimu nkuubo oli kumanya nti nno owena asaliza wano yadde tutwala emmotoka 3 n'abantu tebakimanyi. Boda zidduka nnyo, sino truck zidduka nnyo, ate ne humps zisse. Abantu okubadde n'aba bodaboda balajanidde aba UNRA olw'abaana b'amasomero abasoose okufiira mu bubenje ku luguudo luno. Embeera eno etusukkiriddeko, tewayita nnaku ziwera 5 okuggyako nga waliwo wano afuniddewo accident. Emmotoka bw'etamulinnya agwa n'amenyeka, agwa n'anuubuka. Ndowooza baweza abantu nga 10 kubanga omulala yafiira wali era emmotoka ennene eyo Sinotruk yakola ki yamutomera wano no bakafiirawo abantu abawera ne wali maaso. Abasasi baffe baviiridde mu kifo kino nga poliisi ekyagumbyewo okutangira ebikolwa by'okwekalakaasa. Abdu Muwonge ne Nuliat Namagembe be bakusakidde eggwire lino ku Bukedde TV.